Bangereka Moses. Oli wa ggwanga ki? Ndi Musoga. Oyina emyaka emeka? 28. Bakuzaala wa? Kamuli. Kamuli side wao. Bogolumbia. Bogolumbia. Bugulumbia. Yes, yenyawo. Okay, kati oviridde okujja wano. Lwabadde lwajjo wano. Olwaleero oviriddewo okujja. Nviridde Mukono. Obadde oga nti lwabadde lwajjo? Lwabadde lwajjo nga ndino omwami yabadde agize okundabako nga abantu era b'okukyalo oba ofunye obuzibu mubaamu abamu kubo abajja okulabako. Nangamba ati walaba n'ekizibu kino ng'olabye nnyo. Ne mugamba munnaye nangamba ati omwana omuto gwe ogenda kulemalirawo. Nangamba ati Kampala eyo waliwo radio gye bayita Simba. Radio eyo eyamba nnyo abantu. Kale tusooke tudde emabega. Buzibu ki obwakutuukako era bwatandika butya? Wasomako? Yenyawo. Wasomako paka mu kyokumeka? Senior 4. Wagikolera wa? Bugulumbya wennyini. Kati obuzibu bwantukako nali nkola ku faamu Mukono. Eya mwami Joseph Odeke. Ng'okola mulimu ki? Nga ogwange nga nkola nga assistant manager w'eyo farm. Then lunaku lumu nga nali nvuga piki mu farm omwo tubaddemu ne piki. Nga waliwo ya bossi. Piki nga yammwe banga ya boss. Piki yali ya boss. Customer omu nankubira Mukono mu town esimu nangamba olinawo amagi ne mugamba sirinaawo. Nangamba naye sooka ojje kuba njagala kumanya ennaku zino oyimiridde otya ku bbeeyi ey'amagi. Yenyawo. Olwo ng'obadde osasula ssente mmeka omusaala omwezi? 2,000. Then nenvuga piki nengendayo. Bwe mba sinatuuka mu masanga mu kuba wena suuti nga ku toto. Jaamu nga mungi nenjagala nenyige mu kakubo kano akabeera mu makati kano. Wenekangira omuntu omusajja omu nga neye avuga motoka ava eri ajja nemwekubako bweti. Motoka ki? Yali double cabin. Bwena piki yange bwe yamwekubako bweti. Piki wali ogimanyi bulungi ogivuga? Madam Koni. Oba wali oyigirira buyigiriza oba wapakula piki y'abandi? No, nedda Madam Koni. Nali manyi. Kati piki bwe yekanga emotoka nengwira nenuzinga kontro nenta amayembe bwe yagwa bweti yagwira mugulu eguma nelimenyika bweti kwa polisi nenzijawo nentwala awe na mirembe bwe bantwala ne bangamba guno omugulu gumenyekeddemu amagumba munda gwa kulongoosa. Ne bansaba $2,200,000. Ne bagamba sirina ssente. Nenkubira bosi wange ne munyola obuzibu bwenfunye kuba yetabeerabeerawo. Nangamba kati we ne mugamba bansaba $2,200,000. Nangamba sente nga tewali. Nankwatirako emitwalo gyali 3. Nangamba $2,200,000 bakusaba zaaki? Kugulongoosa bateekemu n'ekyuma. Nangamba kwatako emitwalo 3. Bosi. Then nawo ku saawa zino. Naye nga saawa zino budde buno sente zibuze nnyo sirina sente Moses. Naye kibi nnyo. Nenkiriyalingako biru eyo gunde first aid gye bampadde nenvaayo olunaku olwo. Natuukira ku faamu era wennyini nembeeraawo. Naye nga ndawo omugulu gunsuza ntudde gunumira ddala okukamala. Ne wenjogera nga saawa zino era gukola ki? Gunuma. Kozesa omuzindaalo. Ne wenyogera saawa zino gunuma. Otya? Kati ne wenalabanga embeera egaanyi nengamba kankwate ebyangu wangendewa nzireyo waka. Bwe natuuka ewaka mu kyalo taata naye ali awo watu talina mulimu gwakola. Maama naye era kyekimu. Nembeeraawo kati lwabadde lwajjo omusajja nga ajjaawo ewaka ngaze kundabako nemubuulira nangamba ng'olabye okimanyi nti ogenda kulemala kwejja emyaka.
nangamba ati naye Kampala eyo waliyo radio gye bayita Simba eyamba abantu abagudde ku buzibu. Gendayo okuba ayinza okukola ki okuyamba. Namukwatira omutwalo gumu kitundu. Kati esaawa ezo ennyini neneetegeka kumakya nnyo nkedde essaawa zibadde nga 9. Nengamba kansimbule kwe kutuuka wano Antikoni. Naye nga ekisinza okunteeta omugulu guno mpulira gukyannuma gunnumira ddala. Ekiro siyinza kwebaka. Ate siyinza gamba nti mbaako n'omulimu gwe nsobola okukola either oba okuyimirira oba okukola ki. Ekiroozebwa nti gwetaaga kulongoosa. Yenyabo. Kati nze wano ku Radio Simba. Kati nze wano ku Radio Simba nga njayaanira abazira kisa bonna gye bali. Banyambe buli muntu nja kweyanza buli muntu kyanaaba mpadde naye nga obulamu bwange bwonna mpulira nga neetaaga kulongoosa mugulu guno ndyoke nziremu okutambula. Kuba sitambula ntula butuuzi awo sirina mulimu gwe nsobola kukola nti oba guno oba guli. N'amazzi obuzi agakuli wali era olina gamba muntu nti nyambaako. Yenyabo. Olina omukyala? Naalina omukyala n'anoba. Lwaki? Antikoni ng'obuzibu nga buno buba bukuguddeko era abanyu. Mbadde mulina kwasaganyiza wamu ne mujjanjaba okugulu. Mwalinayo n'abaana? No, nga tetunazaala. Tubadde tukyekuuma. Kati nze wano ku Radio Simba. Nze wano ku Radio Simba nga nsaba buyambi bannange. Buli muntu gy'asinzidde yonna nja kweyanza kyanaaba alina naye nga njagala mugulu guno banyambe ngende. Olina essimu? Yenyawo. Essimu eri namba ki? 0773 Yesu omuzinda. 0773 36 4 37. Kyanaku teba bbaluwa wabula mazima ageeyogerera. Ekiri mu nsi y'ebiyumba byange amaloboozi gatokota buli luyimba n'ekisikirize kyalwo bwe mwoleso gw'ennyimba ogwo kati gwe yasubiddwa mu kiro ekyayise katukulozeeko kyabadde mu Coca City wano ku Simba. Ngamalaya bw'ateerabirangayo kapiira kubanga kajjayo bw'ati nga kasitoma atabye buli omu alina ky'asobola nze kondaga ebbeere kangabalirawo mbufunze n'emmere akaswa agunjukira emabega omusiisa ate omusiike talyerabira zipampa abeera ng'omuto. Abaana bakooka n'olw'enja okutasebudde muzeeyi nayiti mutuufu oli muganyufu nnyo. Abakyala abazeeyizeeyi mwe musinga n'abato okuwoomerwa ebintu eby'omu nsi. Mu butuufu abataddiye ennyo mwe mukamuwadde nnyo kituufu temusasira nnyo. Mufuneyo bihani byammwe nga bakulu bannammwe mutambuze obulamu mu nsi. Bwe ntunuulira embaazo nga zigudde mu nze ndabugenderedde. kati ate linda olukooka lwa leero lunasinga olwayise ku ssaawa 3:30 ez'ekiro amatuugo gabeere ku Simba anti Simba ku myaka 2 ennyuma ng'eyakatandika. Ebikyamula byonna mupiira bikomyewo. UEFA Champions League abasanya abasinga obulungi ku lukalu lwa Bulaaya agamba nga Mo Salah ne Messi bakomyewo n'olwekyo temya ku banno nammwe mubeerabireko weefunire ekipa ya Pepsi ennyukuga owangule ng'omuzannyi kati no gisaanukule kebera wansi w'akacuukulo koodi gy'osangayo gisindike ku 7888 okusobola okubeera omu ku bawanguzi abanaawangula okutuuka ku bukadde 15 bwa buli wiiki n'ebirabo ebirala nkuyanja omuli airtime n'ensimbi ezakagwirawo buli lunaku. Pepsi be bavugiriza abakulu aba UEFA Champions League. Pepsi, for the love of it. In the Far East, there are many languages spoken, from the enchanting elephants in Thailand to the sizzling street food in Jakarta. The waves lapping on the shores of Bali and Phuket. Or a greeting from a new friend. 你好. Fly Emirates to 22 destinations across the Far East and pick up some new languages on your next holiday. Visit emirates.com. Fly Emirates. Fly better. Hello, Uganda!
Tusako, the King of Africa, Afrima Award winner, Uganda's celebrated singing sensation, Waiki Benda! Singing concert ku Kampala Serena Hotel ngabiri mwenda March. VIP emitwalo 10, VVIP emitwalo 30. Ate meze y'abantu 10, obukadde busatu. Satellite beach mukono nga 3, Sunday nga 3 mu March. Ku Freedom City VIP emitwalo 2, ordinary omutwalo 1. Whitey Bender, tusibwako. Coca-Cola ne Belaga. Live every moment. On a juice, refresh your body, refine your soul. On a juice, so fresh, so tasty, delightful. Sip it in the morning, you can sip it anytime. Anytime is the right time, whatever the flavor. So apple mango, let's do the tango. Honor juice. Make your pick. Honor is thick and irresistibly tasty. A product of Harris International. Amina Bachala, mwaniriza ekipya ekyegase ku lulyo lwa White Star. Magic Basso. Olw'obucaafu amabala n'akasumu ng'ebinaaba bifuuse lugero. Iye! Sabbuuni agenda okugonjola obuzibu okwoza n'okutukuza atuuse. Gwabya amagero ajja buli kicaafu n'amabala gonna mu ngoye zo ate n'azirekamu akawoowo ak'amagero akasufu. Magic Basso tasebbuka. Bw'atyo n'ajjayo bulungi amakulu n'omugaso gw'ensimbi zo. Obadde okimanyi nti ReadyPay esobola okukola ebintu ebirala okugyako ku misaawa kaawo erina amataala kyaja y'essimu radio tv okuva ku shillings 600 olunaku bw'oba osasudde bulungi mu myezi emitono gisooka osobola okuganyulwamu looni n'ebyamaguzi ebirala basobola okufuna looni z'ebisale by'essomero okuva mu ReadyPay okuzza abaana baabwe mu ssomero basobola okufuna essigiri okuva mu ReadyPay ku kibanja mpola ne banyumirwa enfumba ennyangu ennyonjo ng'ate ya layisi okumanya ebisingawo kyalira edduuka lya MTN erikuli okumpi. Gwegalo kyekiriwo Chigwe kufurayo waliyo concert ya Tabu onasalako sene bagazi bange tulina plan bani abaliyo King Saha Shiba Alvin Keys n'omubi wange Fix for me kajja kusalako okakasa kituufu Bawizo Calligraph Winky D Lailizi n'abalala bangi soko poese mukayala wefunira akacupa kakooko otuwenyuleko ku studio ku NTV, NBS TV, Sanyuka TV, Record TV ne Face TV buli lwakutaano ku ssaawa 2 ez'ekiro ne ku Spark TV buli lwakusatu ku ssaawa 3 ez'ekiro ng'eddibwamu. Coca-Cola, taste the feeling. mwana plani zonna zisazibwamu katusaleko kiriya nnyo. Kyanaku teba baluwa wabula mazima ageeyogerera. Yes, wanakulubagola Simba ziri eddakiika 14 ezibulayo okwera essaawa omukaaga gw'etuntu olunaku olwaleero twesiga ekizigo ekya Baby Junior Jerry ku baana baffe akasusu ne kabeera kaweweevu ne atabutukabutuka natafuna rush natafuna diaper rush enga mu studio tuline Tibangereka Moses omusajja wa myaka 28 naye nga yafuna accident n'akutuka okugulu naye nga mpozi agamba anoonya obukadde 2 batekemu ekyuma yenyabo asobola okubeera nti no addamu atambula omukyala yeebyo teyabirinda ne yeeyongerayo n'agamba owange bino sigenda kubeera nga nkola ki sigenda kubeera nga mbisobola wano wafiira muroge ayina essimu yeri 0773 364 kandowooza ogijjeeko okay ongambye nti no mukama wo yakuyambako yakujjanjabako yakujjanjabako ne sente mmeka Emitwalo 3 wali obanja nali manjayo mwezi gumu gwe yakuwa nakuwerako n'emitwalo 10 kitegeeza yakujjanjaba noti 7 noti 4 noti magezi kigetuwa omusajja ono tusobola okumuyamba tuyambye tutya Lubagola Simba hello radio Simba hello wanji sebo jebalako koni kale sebo nawe jebalani ono sebo Ayubu ndi kasoze buyuki wano yes sebo Uganda wange oyo ngalabe n'obuzibu koni. Kati ngenda kutambula ngende mu katawuni wano. Yes sebo. Kutereka 15 mbwangu nyabe buyuki ne ruwe wako koni. Tweyanze ge noti 7 noti 4 mwenda 7 noti twagala tuyambe omwami ono radio Simba hello radio Simba hello wanji sebo hello wanji sebo
noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti omuyambi bonna tubwaniriza tusobola okutaasa omusajja ono embeera gy'alimu. Hello Radio Simba. Kono webale kuweereza. Webale okuwuliriza. Oyogerako ninaatu wano Kayunga. Neka nyambe bambi omusajja oyo. Okay. Tweyanza mukwano. Noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti obuyambi bwonna tubwagala. Hello Radio Simba. Hello nyabo. Wanji mukwano. Jenabira sayi. Yese boli saidi wa. Ugomala lwabenge tuyambe tuyo musajja ono sebo. Okay, tweyanza nnyo munaffe tweyanzege noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti obuyambi bwonna mikwano tubwaniriza tumutaasa embeera gy'alimu. Radio Simba. Hello Koni wanji yabo jebali kale taata nawe jebaleko banango omusajja nga musaasidde nnyo bambi nzono jesho okuvana na wanyago esebo nyamuterako 15. kale mukwano tweyanza nnyo tweyanzege nkubira ku noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti tutaase omusajja ono. Hello Radio Simba. Radio Simba. Nkujeko mukwano nga situkutesobola kukwatagana. Noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti. Hello Radio Simba. Wanji kale sebo nawe gyebalekani ono amanya St. Robert. Yesebo oli saidi wa St. Robert. Tweyanziza St. Robert katokusaabire osobola okutuukiriza nkubira ku noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti omwami ono ayina essimu ye eri 0773 364 obuyambi bwonna erimu mannya ki Akol John Joseph antikale. Hello Radio Simba. Hello wanji sebo wano webale kuweereza webale okuwuliriza amanya Magai Steven. Yesebo nga njogera ndi bukungulu busaana musajja waffe ngenda muweza ino sukakaaga tweyanzege Magai Steven. Twafunyewo ekizibu munnaye muweza munnaffe munnaye abadde ano abadde chairmani abadde Ssaabasajja wa Kabaka gwe bayita gundi bamuyita Matovu gonya gweridde nedda wano abadde mutuuze abadde aluddewo nga mulwadde naye nga abadde mutuuze wa busaana abadde yawummula yaliko musajja wa Kabaka. Okay, kibinnya ekyo kuziikibwa wanteete leero olwoge bangambye gonya gweridde noti musanvu noti nya ng'ate naye abadde muwuliriza waffe kibinyo kibiddala. Okay, noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti ate mulidde ku makya balabye kabaafu nga kagweri. Hello Radio Simba. Mami wanji taata webale kuweereza webale okuwuliriza ono bona kisa kufudde musawo nennago gikantekeke 13 omwami oyo ngaalabye n'obuzibu. Yesebo tweyanzege noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti kyena kutebeera bbaluwa agaba mazima ageeyogerera bambi obuyambi bwonna tubwagala. Hello Radio Simba. Alo wanji sebo kone webale kuweereza webale okuwuliriza ono yaza Sadike Kayunga. Yesebo nasulu ne Majidu bakwagala nnyo kakali katuyama obuka. Okay, noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti kyana kutebeera bbaluwa gaba mazima ageeyogerera buli alina obuyambi bwonna tuyamba omwami ono asobole bambi okujjanjabibwa okugulu. Hello Radio Simba. Madamu Koni wanji taata webale kuweereza webale okuwuliriza saba blasi ebulere wesebo kakati kamutereke 10 Madamu Koni ena abakyala akwagala mutani we Nyagolonadi bakuwuliriza Madamu Koni. Okay, noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti Radio Simba kuba otuyambira. Hello Radio Simba. wanji webale okuwuliriza wanji bukuya mugamba kijuli. Okay. Okay, tweyanza nnyo munange tweyanzege noti musanvu noti nya mwenda musanvu satu noti omwami ono ayina essimu ye eri 0773 Radio Simba. Hello wanji taata ono kitaka eno sokosogaliraya. Yesebo takati anti Koni esebo nange ndamuterako 13 sebo tuzeyanziza
kyanakutebera bbaluwa gaba mazima ageeyogerera era ng'abantu bavamu mweyo nga balina obuzibu bakute ku mutima. Hello Radio Simba. Kona rugwa. Wanji taata. Okuto omulangira Safu Masamwa ndi wano mpologoma busana ano ku chapati. Yesebo. Ngenda musinikira 15. Tweyanza mukwano tweyanze ege nkubira ku noti 7 noti 4 973 noti kyanakutebera bbaluwa gaba mazima ageeyogerera. Hello Radio Simba. Koni. Wanji sebo. Yebale nyabo. Kale sebo nawe jebaleko. Kale nyabo nze Denise Chikando. Sebo. Musaajja ngenda mugeza 15 ngala gendo kuzibu. Okay, webale nnyo mukwano webale ddala. Bwobanga olina obuyambi bwoweereza omusajja ono buweereze ku noti 7 3 Hello Radio Simba. Mwana wa mama. Mwana wa tata. Webale kuweereza. Webale okuwuliriza. Ono nanyini chanja anga Steven ngandie no kunguka vule. Tuwa ntutumbude ne muzenzi Alex. Koni muzenzi Alex mwana muleza kwagala nyere sawa no kwali atumbude. Neyanziza. Echi amani webukeka Sulaiman Kibuka. Sebo. Kakati koni. Minji. Tuwa tuli mkwetetekana ne muzenzi Alex. Tukena musindika sinji kasambu. Okay, tweyanze. Kwagala nyere bulunje bwamu. Okay, tweyanza mukwano tweyanzeeke kyanakutebera bbaluwa mbebaza mikwano gyange mwenna abawa abantu bano obuyambi obwa buli ngeri. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukulu wa Finance egula mirambo yavuddeyo n'agamba nti omusajja eyali wano ow'ekyenda mu kaveera ajja kumuwa emitwalo 15. Tweyanzanya Finance egula mirambo webale nnyo webalire ddala namwe mwenna abayamba olutatadde mukama abakubisizeemu. Radio Simba. Hello Antikoni. Wanji sebo. Webale kuweereza. Webale okuwuliriza. Olina mirinda 3 ndalongita. Sebo. Tuli wano kupaka mu Uganda ekasanda mu kiyembe tutumbudde. Ne atukunda Rebecca abatumidde. Naye bambi okusinziira ku mbeera era muteerako 15. Tweyanza mukwano tweyanzege. Okay, webale nnyo webali ddala noti 7 noti 4 973 noti obuyambi bwonna tubwaniriza. Radio Simba. Hello Mami. Wanji sebo. Webale kuweereza Antikoni. Webale okuwuliriza. Amanya n'eddoboozi bamusada makanika erugasa. Yesebo. Mwana twata wange oyo ng'alabye n'obuzibu. Yesebo. Naye kamusindikireyo 14 Antikoni naye himatwedde abaagala nnyo abasimba abatumira nnyo kubamba naye nnyo. Okay. Webale kuweereza. Webale okuwuliriza. Noti 7 noti 4 973 noti. Kyanako si bbaluwa gaba mazima geeyogerera. Hello Radio Simba. Mama konyo gambo otya. Neda sebo. Webale okutuweereza. Webale okuwuliriza. Amanya lokwagana Fredinga yekumira ekireka wano. Yesebo. Muganda wange oyo ngalabe n'obuzibu. Yesebo. Naye leka kwate waneno. Muwezeyo kwe ku 15 ogenda kukulonziramu okenda namba y'esimu yeeyo. Esigifunye bulungi kubanga madena enakasako kati. Okay, webali nnyo mukwano webali ddala. Okay, namba y'omwami ono eri 0773 3 kyanakutebera bbaluwa gaba mazima ageeyogerera. Radio Simba. Hello na kutukako noti 7 noti 4 973 noti. Hello Radio Simba. Radio Simba. Hello Wanji sebo. Okay, mwenna abalina obuyambi bwemuweereza omwami ono mubutuweereze ku 0773 3 kyanakutebera bbaluwa gaba mazima geeyogerera. Essaawa eddako tugenda kubeeramu n'akaseera akakatukyogereko tukubaganye ku birowoozo bingi bye tukyayogerako tova ku lubogola Simba nange Koni kankwe buno obaka. Essaawa eno Musimba Taxi kusiwako PSI Uganda abakubiriza okugenda okufuna enteekateeka y'ezzadde Sawe no Musimba Taxi badde kususiwako. Movit okwekakasa kw'olunaku lwonna. Oli Karamoja oba Kisoro wonna w'oba oli Airtel oba ogifuna kati osobola okufuna omukutu gwa Airtel ku 4G buli w'oli wonna mu Uganda ebitundu 10 ku buli 10. Airtel omukutu ogukyasinze mu bya smartphone. Endubuka kongoliro ennyanda v'omwange obujogoli obuwuniikiriza asikazaayo muzibizi omu amufunganye amulese wansi bamulese ku ttaka ebisezewunyisa basigaze mukwasi wa golo yeka aliko bajjajamanga unakubenyada kibaye naluge nakukwata none ebirala
omulusi wa Stanbic Uganda Cup nga ttiimu zonna ezigadde mpaka zino zirwanira obwannantamegwa. Stanbic Bank, moving forward. Abanange enendya gyendiddamu leero siriddamu girya walala oba bannange wafumbisiddaki halambe kale powder kanze aliko wangi ne halambe mchuzi mixi kati kola bwoti munyagwa ali wagenda atuleetere pakisi musanvu eja halambe kale powder munyagwa genda ng'oyimba kiyimbe gwe munyagwa halambe kale powder ke kanze ali kokka akegulidde erinnya mu nsangi zino. Airtel ekuletedde enkola ya 4G awo kumpi wooli kyusa line yo ogize ku 4G leero ofune GB 5 ez'obwereere kyalira edduuka lya Airtel erikuli okumpi n'ennangamuntu yo eri original okyusa sim card yo okudda ku 4G onyumirwe internet efuumuka obuweewo. Airtel, the smartphone network. Gwe gaalo kyekiriwo kigwe kufurayo waliyo konsati ya tabu onaasalako se ne baganzi bange tulina plan baani abaliyo King Saha Shiba Alvin Keys n'omubi wange Fikfomika ajja kusalako okakasa kituufu bawizo bakaligraph Winky D Leilizi n'abalala bangi sokopoeze mukayala weefunira akacupa kakooko otulonyuleko ku studio ku NTV, NBS TV, Sanyuka TV, Record TV ne Face TV buli lwakutaano ku ssaawa 2 ez'ekiro ne ku Sparka TV buli lwakusatu ku ssaawa 3 ez'ekiro ng'eddibwamu. Coca-Cola, taste the feeling. mwana plani zonna zisazibwamu katusaleko kiriya nnyo. Fuuka nantamegwa ow'amasomero gaffe aga bulijjo gwe geetaaga nga weetaba misinde gya NSSF Kampala 7 Hills Hash Run nga 17 omwezi ogwokusatu 2019 tujja kusimbula ali ku Pearl of Africa Primary School ensambya jangu ne famire y'okwassa n'emikwano gyo okwetaba mpaka zino gula kiti y'oku mitwalo 2 onyige star 277 star 277 hash oba tukubireko ku noti 8 noti 286